fa chimanyore mulungi lady na ye kwagala bisera nencha neninda chuka kati ya kukompitinga zebyo nabikowa nkwagalanga woli nanga na chizula touch really true love whenever on chawa banji banize in the love cause I know gulinga mupira ebya love bisibu nyo Chokola bana bivako Nibano miana kabanyo Choka ingo mutima gwange munafunyo Cause I love too much Na yena chizula Tilavu kazanyo Gulinga mupira Hey Ku kintu kye nakoze kyandibadde kyeyongerera ddala okukakasa nti nkwagala. Kuba omuwala atawubira muntu we aba tamwagala. Wandibadde ogenda ne mu mikwano gyo n'okuba n'engalo n'ogamba nti omuwala gwe nnyina njagala. Ne gw'ogifudde ensonga lwaki twawukana? Shamina. Eyo si elavu gye nali nnoonya. Nze nakunnyonnyola nindaba nti otegedde. Ne gwe wayongera kwogerera waggulu mu bbanga n'onswaza. Siganya nkwagala. Nekanwanyise omutima gwange ofuluma oveemu. Rashid, ndaba ng'ebintu ebibi byonna byonna bye walinga okulabirira ekkubo ly'oyagala okuddamu okukwata. Eyi, ati kkubo ki? Viola otegeeza ki? Nakugambirawo Rashid, njagala kati omusajja asobola okunnyanjula mu bantu be. Nakugamba Rashid, ontwala onnyanjule mu bantu bo, onnyanjule mu b'enganda zo, onnyanjule mu baganda bo, onnyanjule mu babrother bo, obagambe nti nno ono ye Viola, girlfriend wange, mukazi wange to be. Onnyanjule ne mba sister bo. Nkimanyi bulungi nnyo Rashid, oyina emikwano mingi. Naye njagala nabo ontwaleyo nnyanjule bonna bonna bammanye. Bakimanye nti noyinayo girlfriend wo gwe bayita Viola. Onnyonnyule ne mbakwano b'abawala bonna. Olaba Viola, ekintu ekyo kyennyini kye mbadde ngenda okukola. Naye nga mbadde saagala kipapira nga ndowooza okukikola mu maaso olw'ensonga twakaddiŋŋana wakanziriramu. Kati nga nze mbadde ndowooza kino ekintu kyaffe sikwe tukitambuze mpola mpola. Tulabe ekintu kitambuza akati after awo tutandike nkwanjula emikwano gyange mbaŋŋanda kyonna kyonna kyoyagala nkikukolere naye nga mbadde njagala sikwe tukitambuze eno nga ffe. Edda Rashid, nze saagala bintu byakukuta. Saagala mukwano gwaffe gubeeraawo nga gwakutambuliza mu nkukutu buli kaseera kukuta. Njagala nzonnyanjule bonna bonna bakimanye bonna bammanye. Simanyi oba nkuswaza? Ani da Viola tonswaza? Nkuswaza ngamba nakyo nkimanyi. Tonswaza? Kati nkusuubiza ekintu ekyo kyennyini nka nkitandikako kati ngenda kitandikako ngenda kiteeka mu nkola. I promise. Shamina nkugambye sina kye ŋŋenda kulowoozaako nakukooye sikyakwetaaga mu bulamu bwange. Mukenya naye olowooza mulimu oyita ki? Olowooza gwe asinga okulabika obulungi ku basajja bonna abali kuno? Kati kankubuulire ssebo, nze okwagala nnali nkuyamba buyambi. Olowooza ki ky'obadde onnyongerako muli nti w'ova mu bulamu bwange ŋŋenda kusiraana? Shamina, nkimanyi ekikwogeza ebyo byonna byonna. Twagala kikkiriza mu mutima gwo nti nze akukyaye. Kale maama gwankyaye. Oo, n'okitunuulira mu bipale mbu serebu. Laba amaviiri kyonna kibuulira kutambula nga kiwunyirira nsi. Kyoba naliko ki? Ndoza ngende nabe ne ku ddagala nkyeyambule kuba kwagala gasiraani agakuliko mbwa gwe.
Gwamuntu gwe nakedde ngamba nti era yamazimu ndafunaba. Nzukuse ngenda mu kinaabiro sisanga sisanzeeyo mazzi olw'okuba gwe watambudde nnyo oli mu bibyo. Benard, kuva ddi nga nkutayayo amazzi mu kinaabiro gwe wakunaaba? Kuva ddi ekyo nga nkikola? Desmini, ebintu ebimu ono bigenda kukyuka. Actually ebisinga obungi bigenda kukyuka. Ebyobadde ng'ojja n'okola gwe by'olabye by'oyagala, ebyange bye njagala n'otabikola. Bigenda kukyukira ddala. Kati njagala kumanya ovaawo. Kale, nga bw'oyagala okumanya, ka nkuwulira ekituufu. Sisange yankubidde essimu ng'alina ensonga z'ayagala mmuyambeko, nange kwe kukeera ku makya ne ŋŋenda, era ensonga tuzikozeeko ne zigwa, nange kwe kudda. Jasmine, gw'omuntu abeera eggayaaza, ojja otya okuba n'abe ŋŋanda kuno ku masuulire? Sisita we yazzeeko jjo? Sista wange yazze ku masuuliita ng'alina ebintu by'agala okukwasaganya. Obudde nooza ne bugenda essaawa ne zimugendako n'asula eno. Kati makyawe yankubidde essimu ng'ayagala muyambeko mu nsonga ezimu nange ne ŋŋenda. Niba oba nkikugambe nti okitegere kuba ndagira ddala nti tokitegedde. Niba okomawo wano, sinnamaliriza. Kaakati mbadde njagala byonna otandika obikolerawo obiteekerawo mu nkola. Ebikimi mandika mu nkola kati. Bye tuva okwogerako wano, njagala obiteeke mu nkola kati. Eby'okwanjula. Viola, obuzibu obuli bunza b'enganda bange tebabeera ku kino ekyalo, tebabeera ku masuuliita mu bufunze. Babeera walawala eyo. Ate n'emikwano gyange emiyenzi n'emiwala bantu bakozi bakira kuva waabwe genda kufuna kyakukola ekyo kibajjamu ssente. Kale saa zino tisikyavunaanyizibwa kwata ssimu. Kuba kubya nti fulani oliwa nyala kujja kwanjulira mukwano gwange. Mukwano gwo? Anti owulira. Mukwano gwo ba girlfriend wo? No, kyentegeza girlfriend wange. Kati ekyo kyo tekisoboka kati mpozi olulala. Nedda, nze kye mbadde ntegeeza nti njagala essaawa zino eno tukwate kkubo tugende ewuwo. Tusiibeyo, nsuleyo n'okusulayo. Ewange? Ani katulaba obuzibu obuli mu ekyo? Ewange wali diso. Si tewalabika bulungi, amabafu gali wano, bino biri eri. Kati si kyavunaanibwa kukwata gw'omuwala saa zino okutwalayo ng'ennyumba efaanana nga bw'efaanana. Ate n'ekirala mbali ena gye nsooka okwekoonako oluvannyuma nduke ŋŋenda ewange naye nga si kati. Nedda, ekyo tokifaako. Ekirungi nti ekkubo ndimanyi. Gwe mpa ebisumuluzo nze ŋŋendeyo ewaka mmanyiyo bulungi nnyo. Ogenda sanga mukuyambyeko buli kimu nga mazo kitegeka. Oba oyinayo n'engoye ziddugala ogenda sanga buli kimu mazo kirongoosa. Ani ekyo kisaagala Viola, saagala kufula mukozi wange. Saagala otuke ogende ogwe mabaafu, onulize mukunja, oleza, oze mbiki. Ojja kujja nga omaze okwetereeza, naye nga si leero. Ne Rashid, kiki? Nze kinjogeza bino byonna kale, ku lwakuba nti njagala kubeerako naawe. Njagala kubeerako naawe ng'omuntu. Tumaze ebbanga ddene. Bwe nkimanyi oyinza obba tobifaako, oyinza obba oyinayo bw'olaba eyo ebbali, olaba ono, olaba oli, naye kati nze njagala kubeerako naawe. Ekyo si kituufu kubanga nange sinna gwe mbadde ndaba ennaku zino. Era nange mbadde ndyawo, era ky'owulira nange kye mpulira. Naye jasula kuba mbadde mpulira nga si ye ssaawa. Budde bubuno, omusana gugwa. Naye oba nga ky'oyagala tewali kyakukola, kale tekirimu obuzibu tugende. Tugende. Jasmine, yagala mpulirize bulungi. Nga bwe nkugambye nti waliwo ebigendo kyuka bw'oba wano ewange. Gano ge mateeka agagenda otambulirwako ng'oli wano. Saagala obeeko ky'okola nga sikimanyiiko. Buli ky'okola mba nina okukimanyaako.
Bobo ulira ngoli wakujja. Bena kusoka kunkubira simu nenkimanya akonti ojja. Obanze nenkuida. Tojja nga sikugambye nti jangu. Bubeera wamu mu nyumba yange. Olina okumanya ni musajja era nga yenze. Nze musajja olina kubeera wansi wange. Olina kukola paati ya bukazi. Era bw'oba oli wano ewange, wonna w'olaga mba nina okumanya. Teri wonna kulaga nga sitegedde. Oba sitegedde bulungi? Menadi sikuinako obuzibu. Ekyo sikinako obuzibu era. N'ekyo njagala, njagala obeere omusajja ekimala, ongambe ekituufu ekiri ku mutima gwo. Tyoba tokyanjagalira ddala mu bulamu bwo, oba tokyayagalira ddala kundabako. Nze nja kitegeera ngu era nja kukwata ekkubo ngende nkufiire. Jasmine, njagala ontegeere bulungi. Ekyo si kye ntegeeza. Vira mwali. Ya kede gila tariyo. Ni Rashid, Rashid nnumia. Tim kwa zechi. Chicho uleguza Tim kumi. Njitu wa yegende bulu njino mwama, nchevinto weto genda bitamu. Na ilu nakurade terunama nina sibu. Iyo genze gulana ni vio lomlesa asuse wafu. Jasmine, izinade mmanyitu kila kubawa la avalala. Ita nakugambia bulu njine kusumiza sija kudambali tawane mwami. Ngasima nyindi ni vio la yomu inakua mutawana kwa mwudu wa domo manyi. Kati gwele wajibu vio la wabansi wa idagala kujia wano. Sina reka munga wabansi itajia wanenu. Ushite gila, vio la iwa wano. Ila kati juu ya checha vio na chigu mila bugumizi. Nero shindi kale, njagala kugira mkona. Hii tuwakiri, ori tulimukugiri. Kale mpozo uta wakugira mkona, mbila mbila tuwakiri mnyonga. Saga wakugira mnyonga, njagala kugiri liwa. Hei, kale. Kakati gwe nyabo nonye kye wange. Ebigambyo wanvumye jjo tebyakumalidde. Onumbye ne wange onvumirewo nswale mbapangisa abange. Genda Kenya. Si kye kindeese. Nzize kwetondera. Simanyi nange kyabaddewo jjo. Ndoza sitani yabadde anjogererako. Kyaka n'abatuloga bangi. Kuba tebatwagaliza tube ffenna. Naye nkyakwetaaga mulamu bwange. Nchia kwa galabu Kenya. Shamina. Nze ndi musajja awe chitonde chichare chitiwa. Era nebigambu ya wangambi na biwade chitiwa. Era na bitute. Mpunya, sirina magezi, sirina nyambala. Ndi mwavulu nkupe sina desimon. Kacholo yenze. Shamina, ndabanga sikugwani bide. Omateka gena kemi bina digeya ntadeko mzi. Siga sobole la dada. Nze nkyali mwala mtu era alabika obulungi okundekako etteeka erigamba nti toddamu kutambula nga tongambye. Nze kye nnasazeewo. Ngenda genda ba Benadi nzigyeyo ebintu byange mbireete wano. Nkwate kkubo ntambule. Ngende waffe egayaza. Nzigyeyo ebintu byange nabyo mbireete mbiteeke wano. Tandika okufumbira. Jasmine, ezindaba ng'obeera apapye. Ezindaba ekyo si kituufu. Kuba kwe layo kifaananyi kijye tugenda okulaga abantu ababeera mu neno. Kirina kuba kifaananyi kibi nnyo. Layo obadde bakulaba ngu fumba wali wa Benard. Kati essaawa ze zimagira kulaba ngutasa okubeera wano nange. Tugenda kuba tuswala, tuswalira ddala. Ekyo kyo si kituufu sikiwagidde. Nze Rashid sifuddeeyo bigambo ki abantu bye bagenda okwogera. Nze Benard simwagala era okimanyi bulungi nti simwagala. Ekyo nkimanyi tomwagala era nkimanyi bulungi. Naye nze kyentunulidde kati bantu bagenda kulowooza. Okirawo, nze kyengenda okukola, ngenda kukwata ekkubo ntambule, ngenda njogere ne Benard. Mubuulirire omuzeemu ku magezi. Mugambe nti guno omulembe gwe tuliko bana bawala balabika obulungi nga ggwe. Kitu kyabaawo mu mateeka bwe gatyo, tujja bakola bwe tutyo. Kimanyi ajja kumpuliriza ajja kuddamu ku magezi,
abenga akulekawo tujja kutambuza ekintu kyaffe mpola mpola nga obubirwali ewuwe tolaba kyamina obusungu bwe mpulira nga nkulabyeko ogenda kundeetera okukola ensobi nkukuba oluyi ekintu kye saagala kukola kati ky'oba okola kwate kuba otambula omubiri dda bukenya nze sivaano nga tonsonyiye oba kunkuba ky'oyagala nkuba oweweere kasita onaaba nga onanziriramu nkugambye tambula omubiri okay oganye ogende naye nziremu okuwulya ng'okonkona ku luggi lwange ojja kulaba ekyenvaamu bukenya bukenya The Rashid, sina bintu birala byenjagala okugulira. Tewali kintu kyenjagala okugulira. Kyengenda okukola, ngenda kugenda wa Bernard, kwate ebintu byange mbireete. Sina bintu birala byonna byenjagala okugulira. Ne Jasmine, lwaki tokuliza kwakolumu? Ne Nazbada, Jasmine, onjagala? Nkwagala. Kati oba ogamba nti onjagala, lwaki tompuliriza? Kugambye bulungi, bisigale wa Bernard, nze mugiiye, tajja kukugoba. Omukono gwaffe tujja tugutambuza mu kutu mpola mpola. N'olaga nti n'oli mukunda nga nti zatakwagaliza oli mu kukambuwala. Eh? Mpuliriza kwakolumu. Jasmine! Ha. Mpulira nga Bernard. Jasmine! Jasmine! Ova, ero va college. Bade nevi ndi bengenza chima kuvira na evi eminsa nzenga taliyo. Kugamba bina kugambye jo walese bule sawo twenda che watutte. Kale bichibye wangambi. Na kugambye obuli wane wangi. Toba ako chokolanga tonsabira kusa. Toba ako wulaga nga sitegedde. Ne gwokedde otambudde butambuzi simanya mbongeze wa Rashid. Sinjagala kumanya. Oda yudye prayers. Bulijjo nga tombuza lunaku kiwenzira yo. Saakuyise. Gweyereese. Kati njagala kumanya olunaku lw'oddayo. Kati nga bw'okitegedde nti tewampise. Linda nja kukugamba olunaku lwe mba nzirayo. Ekyo kindekere. Naye ani musajja kuno? Ekitegedde nze musajja nzaawo amateeka naye nkugamba onziramu nga bw'olabye Desmine embeera sigenda gigumiikiriza bw'oba oli wano wange Ate buzibu ki? Tewali. Totya ngamba tomanya nyinza oba ate engeri gye nkuyambamu. Tewali, ndi bulungi. Kale, mbeeko kye nkubuuzaako. Kirimu. Mbadde nsaba kumanya kulinnyayo. Nze Shamina. Wow, Shamina. Linnya ddungi. Era, maama we ne taata we ino beebaza. Tatenti. Ati Shamina lyerinnya erisinga obulungi ku nsi kuno lye nnaakalako. Nze gw'olaba nze Medi. Ndi musajja Muisiraamu era erinnya lyange baaliwandiikako ne mu Qur'an. Nze bya Buisiraamu sibimanyi nnyo. Yadde nga nange ndi Muisiraamu. Tofaayo kasita onfunye. Ojja bimanya mpalampala. Otegeeza ki bwejo? My lover, chimanyoli mulungi lady na ye kwa garabisera, nencha neninda, yeah. My lover, chimanyoli mulungi na we zen kwa garabitundu, banje baninze. Love ya chuka, kati ya kukompitinga. Zebio nabikowa, nkwagaranga oli,
Nangana chizula, touch a true love. When I born on chawa, banji vanize. In the love of Kazanyo, gulinga mupira. My lover, chimanyori mulunji, lady na ye, kwa garabisera.